Urban Talents Africa. Kagolo nkugambye nina olubuto. Oluto sirwange. Lekela okwega n'olubuto. Ati ndigane ki? Ejo tamure ejo zunga zunga ejo funye mbuto zo. Ewoje nzungira. Rwani. Kasolani ya muzala. Wange. Kasasa no rwani. Olugomanyi, ugomanyi jukira katu. Wano deka wano waka. Nenjo ze bintu, nesimula, nenyo nenjo za nempalezo. In fact, empalezo. He? Kati wadu ya galo yesesani. Na vida baby, siga deka maloku laba kagolo ono. Agora nampa izintu ala ne biju ne na mugamba mugambe te ya mugamba na kumugamba eh kagolo wewe ganiro lubuto runo okenda kuchira gwa manyi jo zunge zunge zwe ne mbuto zo kati gwa manje waluja wakati nzenze siba waka sisiba waka sisiba waka kale kagolo chiche na na chechi waka yanya kaka bijo rose noja kagolo no mulaba ye ganyo lubuto re mva mugamba nyino lubuto are ganyo Sina ngoruto. Waka waka nyoruto. Ulangate. Chokangate ya sala kasolo. Hey. Mwacha baye kana oluboto. Ne oluboto rwani. Sina wange olabo nujja zungira zungira ya mayembu toje jeje azija. Nsemba naruja watatabiju. Aneka tinedda nedda chintu chiruba chitikati linda ko. Tweta gatumanye nsonge eno. Ani nyinyi rubuto. Eh kubaka tinzola bine bintu nabisoma. Ya nzomanyi nzina soma electronic studies mu catering. Kati watu amane tugenda e Jamaica na American Kenya Uganda ne tukuguka. Era mu byobusawo nsoro kumanya mwana owa uwo oba wono otyo kasoke mpulire omwana no wani leka mpulire kusinziranga we mpulide nako sikula nkona musajja ale sikula nkona mukazi sinzira we mpulide omwana oyo omanyika tibine bintu biba byetaga kubaka tize manyinga ngawe mbakame nasoma Kuba ekintu nkirabye omwana oyo tuina gundi ze tukozesa technique kati na technique bagiyita interculmic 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 ebe kati engambye omwana omutufu wani kati omwana ono mutegedde omwana ono ono mwana si wa kagolo okabya ki ndogera mtakala bulungi aya Bachala wana, oyo mwana wangi.